omugenzi yabadde afulumye nyumba ye ngali mu nteekateeka za kuyingira motoka agende ku mulimu. Ono musirikale ow'oku lusegere lwe yakozesezza omukisa ogwo n'amukuba amasasi oluvannyuma lw'omukuba amasasi ono n'alyoka atuusa ebisago ebirala ku banne abalala babiri omuli ne Lieutenant Otim Ronald omu ku bakuumi ba minista kati nga ye mugenzi Honorable Retired Colonel Charles Okello Engola awamu ne FDC we bano baddusiddwa mu ddwaliro e Mulago naye nga balina ebisago by'amaanyi. Ye minista yafiiriddewo wabweru w'emmotoka ekyanja era omusirikale ono yasigadde adduka okuva ekyanja mu maka ga minista ng'ayolekera trading center y'ekyanja nga we yayeyongeredde okuba amasasi oluvannyuma yayingidde kasaluuni akamu mu trading center ekyanja ate ne yeetunuzaamu emundu ate naye ne yetta. Mu kiseera kino tetusobola kuvaayo na kigendererwa ekyaviiriddeko ekikolwa kino eky'entiisa eky'okutta minista ow'eggwanga omumyuka wa Inspector General wa Police oba Deputy Inspector General wa Police awamu ne Director wa CID n'abakugu okuva ku CID Headquarters ne Kampala Metropolitan boolekedde ekifo kino. Tulina n'abakugu abeekebejja ekitundu awabaagudde obuzzi bw'emisango obw'ekika ekya waggulu so tetusobola kuvaayo na kutandika kuteebereza nti oba kyavudde ku kino na kino naye kyetu tukakasa nti amasasi gaakubiddwa bodyguard we ow'oku lusegere private sabiti Wilson.